Francis Nsamba kigambibwa nti abadde yasiba enviiri z'ekirasita wabula mbu kitaawe Francis Mulindwa n'amukako okuzisalako nga yeeyambisa abasirikale b'ekyalo nga kwe batadde n'okumunaaza. Ijjo nenda mukwata ayina enviiri zimukuzeewo ku mutwe njala takyagala kusalako naaba ninga omwana ono alabika akola ki ategeera ninga kankole ki nga nze sisobola ne mufuniya abantu bakola ki bamunaaza. Kitaawe wa Nsamba agamba nti mutabani we abadde atera okutabuka omutwe mbu wabula we yettidde abadde agenda alongooka. Kati ne bamugandooza kati oli bulungi naga nti ndi bulungi sina tabu naga muzeeyi wo tomunyiigira naga sina kye munyigidde. Kyokka kitaawe wa Nsamba agamba nti mutabani we yamusaliddeko enviiri z'ekirasita zino yamulese ali bulungi mbu wabula oluvannyuma yagenze okuwulira nti yeggalidde mu nnyumba ne yeekumako omuliro. Ate yo lwayingidde mu nnyumba ne yeesibiramu bekufulu gye basibawo nga bakola ki nga beebase yasibyeko n'asibawo n'esibira munda. Abatuuze bagezezzaako okumenya ennyumba bataase obulamu bw'omuvubuka ono naye baasanze lwayabadda. Ngalo neiba wange omu n'aleeta ensuuluulu n'akoona oluggi olwo ne bayingira munda bagenza okuyingira munda omwana amaze okujja. Kyokka poliisi egamba nti we yasangidde omulambo gwa Nsamba nga talina kisago kyonna ekiteeberezebwa okuba nti yafudde kiziiro. Naye nga tuteebereza nti ayinza okuba nga yeeyekeza ye mwennyini oba nga yabadde n'omuliro mu nnyumba ne gukwata ennyumba mu butanwa nga tategedde kibadde kigenda mu maaso. Dini Lubowa Sava, NTV Akawungezi.